Mwezi ki? Wa musanvu. Wa July. Kuingira sente meka. Kuingira mitwalo 5. Good. Ne mitwalo 10. Good. Abagala kugula emeza. Kati ngendera mukakadde. Wow. Kuwagira. Atonda agenda kwa mukisa. Amen. Era mwe mola baka flyer kange, bambe mukasindike. Amen. Na fetino okwebera mu kintu kya fabalokore, twezemu amanyi, tulemereko kubanga Yesu aliwa mu naffe. Haleluya. Alenyo, ebalenyo kwagala nyimba zange bambe, nange fumuntike yo mu westerni, nange ninyimbira wano neyanziza neyanzige. Amen. Thank you so much. A peace omuchalo no.